Norbert Mao oba Norbert Mao we a planning neba MOP abamu aba national platform neba MOP abali ku opposition we pona bali abawe endiga eziwumudde zabitange ezirinze kibabagamba okulyanga zirya bateekateeka okuleeta bill mu parliament ng'eno egenda kuba ebonereza munnabyabufuzi yenna akulira ekibiina ky'ebyobufuzi singa anaagezaako genda ebweru w'eggwanga ng'agenda asiiga enziro embi eri eggwanga nga kino kigenda muviirako okuba nti afuna ebonerezo bino wammanga naye nga bill eno si abantu balala bagireteddwa bati Kyagulanyi Ssentamu wuliriza bulungi nnyo. Mu bbiru Norbert Mao gy'agenda okutegeka ne banne enkwe zenge mwe muli ekibonerezo ekyokuba nti omuntu yenna agenda kaligibwa emyaka 20 nga yeetabye mu kulonda kwonna mu kifo kyonna eky'ebyobufuzi mu ggwanga Uganda nkiddamu. Mu bbiru Norbert Mao gy'agenda okuleeta abambe ba paliyamenti abatuula obufoofufu okusalira amagezi butya Norbert Kyagulanyi Ssentamu bw'ayimirizibwa omanyi kati bakoze batadde emitego buli wamu egiyimiza Norbert Kyagulanyi Ssentamu Maobe ne banne baagambye tebagenda kuleeta bbiyo oba etteeka nga munnabyabufuzi yenna akulya ekibiina ky'ebyobufuzi kasita ogenda ebweru n'oyogera ebigambo yoseere ne gavumenti batayagala kuwulya bagenda kuteekako envumbo ya myaka 20 nga teweesimbye wantu wonna ku ofiisi ya byabufuzi ekyo kimu. Mu ngeri emu mu bbiru y'emu bagenda kuteekamu akawaayiro ng'omukulembeze yenna ow'ekibiina ky'ebyobufuzi naye nga ate batagenda Norbert Kyagulanyi Ssentamu ebyobugagga bye byonna bigenda kusibwako envumbo. Mu kawaayiro ke kamu ensimbi z'olina enkalu mu buli banka yonna zigenda kusibwako envumbo baziteekeko okunoonyereza butya bwe wazifuna na ddi era ozikozesa ki ekyo nakyo weekiri. Norbert Mao n'agenda maaso n'agamba nti ba MP bonna bagenda okusupportinga bbiru ye eno gy'aleeta baakufuna millions 25 ku 3 buli omu olw'ensonga nti ayagala etteeka lino liyite nga nina bugisi mufungizo olw'ensonga nti ayina support okuva ewayosiri ayina support okuva Muhoozi project ate era mu meeting y'emu ono muto wa Yosiri gwe bayita Sodo Kaguta yamugambye nti etteeka lino lirina okuyita olw'ensonga nti bo be mateeka era kyebasazeewo teryakiddamu. Mu meeting y'emu bameba paliyamenti enkweze ngeziri mu nnupu zaabuuzizza nti bwe tunaasupportinga ebintu bino tugenda komawo okwesimbawo tunaafuna obululu. Sodo Kaguta yabategeezezza nti ekyo kunaaba n'akwagala ffe buyinza ffe buli kimu buli ali wano gwe tukkiriziganyizza naye nkubuulira ojja kudda mu paliyamenti ku buyinza obwaffe kuko ffe tusalawo ani akomawo n'ani atadda. Sharing a video tukyagenda mu maaso. Bobo manyi nti oli mukulembeze wa kibiina kya national platform ng'oli mulonde nga weetabye mu nkuŋŋaana zino obanga bakukubidde essimu ne bakutegeeza ku information yeeno n'otabaddiza kuddibwamu kwabwe kubadde baagala okuva gy'oli njagala weegendereze nnyo kubanga abasinga obungi babamanyi be basinze okuteekako olukonko kuno kwekuli musajja mukulu Serunjoji mwogeza dembe unaduza iweka wempe kuliko chiamani mulia nyama unaduza uwe machinje kuliko musajja mukulu Zake Francis Butevi kuliko musajja mukuru Lutamaguzi Samakula mwe abasajja ba Katonda abana wonna we muri mutambule nga mwegendereza kubanga ebisinga obungi temukkiriziganya abantu bano ate ng'era baagala kuba nti bo bafuna buli muntu yenna gwe baagala. Tugenze mu maaso. Gwe bobo manyi nti
oli mu opposition naddala ngoli mu national platform oba oli mu opposition nga wafuna ku mabati n'otagazzaayo Muhoozi project egenda kukozesa omukisa guno okuba nti ebagulako emisango singa temweyunga ku project yenu era kino kigenda kujja gye bujjawo katono nnyo olw'ensonga nti bakitegeddeko nti eno project bagitunze eganye okufunamu abantu abomuzinzi okujja okujegattako olw'ensonga nti project egudde n'enkoona n'enywa katubanga omanyi oli muwagizi oba oli mukulembeze mu opposition nga wafuna abategana koza kamanyenga koza n'owebbwa nti essaawa yonna omusango ogukutuusibwako ng'ovunaanibwa okuba nti wabba abaati bwe wafuna abaati mbukyamu katase of Muhoozi project.